Why did you? Katili wali ngamba chi? Ze just nali nkubuzaako bubuuza. Mbuzaako? Olimba nawe ngamba. Olabiko olina ensonyi. Kituufu ninamu ensonyi. Chakate nze we najja n'odduka. Olaba we nali. Olaba omusota omunene. Nenziruka ngende ngukube. Omusota? Nze nga saagula. Kirabika we gwanda bane gudduka. Naye majolimba. Nawe ngamba. Kale woba toyagala kungamba. Kangende. Naye todde waffe. Chuncha. Chuncha. Kale jankubulire. Jankubulire. Ngamba. Kale. Nze nali njagala kugamba. Nga njagala kubuuza akasumuzo katoyi wakataddewa.